baba na bano salamu yukane chigambo afane mtena fa baba leta akojatu si chigambo chimu bibiri baba leta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim ma indakum ya fadhe wa ma indallahi baqu tena majibu gashiti wa allah jalla jalaluhu atulese wano atukaso kubera mu kifo kino ngateba dente kateka zafe kujja ko allah yageze tumerewo kozi allah kulembeze chigambe echo bade bokere watu embeza oyezeze bali basize bala bazireka bokere wazireka ndakum ya mfade donne bya mu bya kugwao nga bemuli emyo ya fe ensimbi za fe mali ya fe nebyo nabe tukoledde nagamba wa ma inda allah ba ebya allah byukka etukoledde allah byebisigalawo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun namu omugenzi kagwa ramadhani matovu mkodomi wa fe utumaze na ye miaka ejiwe ni 15 atenga awe yatwalira mwanyina fe naye tubate tuwangadde naye atukolagana naye mbeera okubeera emabega kodomi wa fabadde musajja mulungi nabi agamba sallallahu alaihi wasallama waliwo bamuyisaako omufune bagamba omusajja oyo abadde mulungi n'agamba nti wajabati ne bamuyisaako owokubiri n'agamba ne bagamba nti omusajja oyo abadde mubi era n'agamba wajabati ne bogera ku muntu ekintu ekirungi kiba kikakase era empeera zazifuna ate bogera ku muntu ekintu nga kibi nakyo kiba kikakase gyalaga obuzima buze sinnawulirayo ayogera ku mukoddomi wange ekigambo kikyamu twebaza abantu b'enju eno okubanga basobodde okulabira mukoddomi waffe kusolaga nti buvunaanyizibwa bwabwe wabula batuukiriza era saba allah abeerenga basasula empeera ey'amaanyi saba buli omu twebaza buli omu asobodde abazubayi famire n'abantu abala bonna basobodde okubanga bakwatiraku ku bantu ba wano okujjanjaba mukoddomi waffe mwanyinaffe atutumye n'agamba nti anyolweddwa nnyo okubanga aviirwako bbaawe naye akalubiriddwamu ajja kujja naye tekibadde kyangu kuba nti afunirawo tikiti abeerenga akomawo naye insha allah ajja kubeera ng'asobola okukola ki okujja naye kitalo nnyo kitalo nnyo kitalo nnyo ffe ng'aba famire ya Sadiki Mutayi bweyogerere tufiiriddwa nnyo mukoddomi waffe omugezi waffe abadde atuwabula mu nsonga ez'enjawulo ng'abadde nga yafuuka yava mu by'okubeera mukoddomi waffe n'abeera muganda waffe mu mbeera ez'enjawulo saba allah abeere ng'amusonyiwa ebimusobyeko ne bye yakola ng'agenderedde ate era tusaba allah abeere ng'amukyusizaamu abeere ng'amuwaamu empeera bannange tujja kusigala nga tuli bumu wadde nga mukoddomi waffe atuvuddeko tugenda kusigala nga tukyali bumu ne famire eno bano batabani baffe ekirungi tubali tubamanyi bonna tugenda kusigala nga tukwatira wamu era bamaama b'abaana we bali wano babadde babeera nabo bajja kusigala nga bakola ki nga bagenda mu maaso n'okulabirira abaana abo kozi ne famire eno temugamba nti kati abadde atuleetawo avuddewo mubeere nga temusobola tunyonyola ku bizibu bibadde kuba ye buli ekibadde kibeerawo mu famire wano ng'atukubira essimu n'atutegeeza nti mwategedde waliwo kino ekiriwo ne tujja tetwagala ebeerenga eno yenkomero yaffe mu maka gano ebeerenga ate efuusa entandikwa naye tusaba allah abeerenga asonyiwa mukoddomi waffe abantu b'enju eno nabonna abasobodde okujjanja bakaggwa tusaba allah abeerenga basasula empeera twebaza abasobodde okujja okubanga batuziikirako abavudde bayogerere n'abavudde kanaaba n'abavudde ebitw ebyenjawulo abantu be kanaaba siimya ennyondo zanze nasooka okujja kanaaba okwo munzijukira naye mutuufu mutulaze omutima okubanga ate musobodde okujja akabanga tumazeeyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhbirantubakulabe bade amata g'abaana sigana gayiseeri gye bayisa amabaati gakwasa mukulu sulaimani buulio bade temundeeta obuzibu zanzera kyoteramu inako waliwo abantu balaba abantu bugambyaaneneseukul sobodde okuŋŋaanya siringi emitwalo 6514 shabatali esanda ya mitwalo 6514 film industry zisooka 12 zatusedde wa haji samula then endala zeziri bannange teyanziza nnyo teyanzeege temukubangalo mugatenga tiyempolampola kadde wange manyi nti ku puroguramu y'otusigaza akaboogezi babiri ng'oggyeko